bimba bika. Ebimba bika wana. Ebimba bika. Midumu maruka kanda de animo kifu gaida gaida chumumone. Bati li mtu soko la Derike. Yaman. Barabara kabisa. Whenever I reach. Walo program mzo tuko kola. No uli lango ino kuwele naka mwenyu mwenyu. At least waga mantino. You are seeing some success. So. Teri ayagala kola chintu nga tate chintu kukumkomerero. Teri ayagala kola chintu na failing. Whenever you do something, no tuka wakatinga wa failing, chiku isa bubi. So otherwise, Duma kakanda the unbogeba guy to them very, very happy. I'm very happy Duma kakanda the unbogeba guy the guy that to my mother. But I'm going to kola Derek, nga buli job barabara kabiso. Chima nyumbwa watu wakula bambi? Yeah, watu wakula bambi nakula gako. Edaba gambe tu inayo. One on one December. Nah. Yeah, nze nawe. One hour, full hour. Tuna asa shura, sebo one on one watika di. Nze investi na jitekila. Ante teri kuchano ino, edi kuzula mazima. Ante ila tuwa una asa shura, ino kumusa shura sebo. Nare nze kusasula. Sebo one on one, nanga sebo uchimanja chitekila. Hai, sebo nane, demu nene. Ano wakaza wakami, ulijetuloza mtazo mbola afani kika. Wati mwali? Ila walusi zama kazi wangi nyote wandi erazi. Wadu wakani kati mwali. Neka wakani na kusumi kwa urubuto nera saja. Neda. Saja wakani ila wakazi wangeze nenga waya. Wadu wakani. Alo kama nje naso mwenye. Wadu wakani aja kundi ya boy. Ie. Una wazisoma. Mpita item. Usibu. Ananga wa sajabins. Katibu. Awaduma kakata de anuwa mwono kakata kakata chumamone. Mwadu ni mtasa kwa la Derek. Ngetu kukutana hii barabara kabisa. So, abantabali Oman, abantabali Abdabi, abantabali Qatar, abantabali Jordan, abantabali Kuwait, Bahrain, Singapore. I love you so much. America, I love you so much. Abantabali wa Nebungereza, I love you so much. Wali wa Uganda, namwe mbagala nyo dadada. We are wasting time. Olnaku banga litai senyo dene. I think we are in one week. Week is a mune chitundu week. Bili zilime. Tendo. Week is a mune chitundu. Mune chitundu. Tuwali wano. Binje biya yogirwa. Chesama nyantino wali wageza mukoti. Nengeza ako gamba mama tendo. Nti oja kwe jusalu wachu wagena mukoti. Because nze koti nzimanyi. I know what it means by being in court. Abantu banji be handle nzekeza za ngabali mu court. Mtu nga yamale miaka 15 na bidia asatu ngali mu court. I know what Ugandan court means. So ata erabo bango abantu abasinga okufuna injustice obutafuna bwenkanya be babavu abali mu court because atuka omno musango na guvako. Natambula, naeteka musente, alwani rakataka keka milioni mukaga, choko msangu kumaze miaka mukaga, nga neukuleta, buluwa muita, atambuza wajulizi, natambuza wachi, natambuza wajulizi, natambuza. At the end of the day, nga sente zota demu zisinga. Atene mutuka wali, bana atero kusala, ateko mula mzindaga, atema mchusiza. Ateka tu msangu mwawa mkote nchamu. Ateka tifailo simanyi ya vula. Ate simanyi katumwa. Oh God. Nina bala muzimi kwa no janga wali yu. Toro saidi zawa. Guru. Banja gala nyo bandangi wali. Kala muzima nyichintu cho. Mujia nja kujia umechiso mesemu. Ngeleje mchikula mwecho hii. Nina ina mikono janga bala muzia. Buganda koti mbaga. Nina weru. Nina ya bala muzimi kwa no jange. Chifu nyo straight. Kwa gala nyo. Nina weru. Mbaga nyo bala muzawa. Nja kujia mmuzo mesemu. Ngeleje mchikula mwecho hii. Otherwise. Kwa ni mama tenda, wata juki la bulunji nyo, nina soka amba flashing. Pazi mama ya tu gamba, ya tajia gonda. Gamba tajia gonda. Eda yeche yesi ga. Na hewa lero ni musa nyufu. Yeche yesi ga, kola shi. Aja kubu ulida. Oli musa nyufu. Aja kubu ulida, kubada kukubide. Nganja gala na obele oko mwela vili. Katuga edako mka flashback katono nyo, yeche vialumu programu yu na kuolode nolufanyu mato komeo. Ngeza no jeso ko mukubira genda kwata cyane aina kusoka kuva wawo kale kirimo bitasoka zendure mve wano kumizigo mve munyumba yo mpangisa ngende ture munyumba ya tata wange concentrate kaka ene nyumba nawe yamwe ene nyumba nawe yamwe hati na yeye ni ko nyinyo
Ndi pangisa ya jisa sula kuna mwe, yali ya sasula renti. Yali ya sasula. Enava oo pangisa. Enga nikatua. Enga sula obusuzi. Sula obusuzi. Enga jiru ya nituri munke ya nanono. Nengamba mkazi tanziti na mnyumba. Kamuvide njida akorachi, nsule uo mpangisa. Kaisa wala leno jagaro kudawa, mnyumba ya. Anyamba ajivemu, ajira vela kewa bawe. Zengenda muku vila ngatandi so kutema atema. Mama mweko na ye njakumu. Ejo chikiriza. Mwami bumaru, sigenda nga tebanamba. That's how it was Lwaki mwagandi mama otula wansi. Waye ye yagalide. Simanyo bane ayagala kunziba mbula mutwala mudwaliro kuba nsobedde. Oba mudwaddo bayine ebimuluma alya obwato tategerekeka. Ma, Omulode yali waye muogera omulade mulade ntote bwudwazi jalo simula omulode ali era agenda aterera era jali mukateshati sanyo okusinzira wabadde aine ngejo badde ntyo twasanganyiza akagenda akola ki aterera ti nekibera ntino omulode wabanga anatera okuona tendo omulode wabanga anatera okuona lwaki lwaki mama olite mukola ki tete batagiranga ndaye uwe Era yana atero ngenda mukola ko kubali agata ni wakubanga kodachi agenda wano tshobola kubanga mbera one mama wange. Era mama agenda kudda sazo kati asano kwetwala mudwaliro. Yetwala nagenda nagenda. Tumuneba zako. Era nko ebazwa nyo mami umba. Ko tubera da kubali wajiranga sina dene chikumi. Wasoka no vuma mu motoka. Ojukira ko wangu mu motoka. Era na kuvuma. Nayo mberedde. Ojukira ko wala bula mama wo. Ombereddewo mama obwe anabatandi sotere obulungi just onamufumbira yoko kuchijulo tukana kufumbira yoko koje ata ye onamufumbira ne ngenda mufumbira kube banga aliyemaze nga siri naye ati mpira nga mwagala nnyo okay mukadde nga bwe nkubuziza yes mukati sawa zino kani kali mukako hotel ko bayira nani ali mukako hotel ko Nareka ndeka mwaba kozi. Kati tunu nina ambula. Nimasika nina kwa ganga. Na chino na chuchu bade chineta agisa. Nga sisobula kubale kerela. Kubanga nzendi wakati wawawo. Nekati mpuri yesanyo kubaa. Tutansu kulaba uwawo tulaga. Tutansu. Waliwe mirembe nga sije jiji. Nga kamula litariwo. Nuga nti yao kari. Kubanga no. Bomuja njaba ngola badde. Mama we ori kati adde ngulu kumula manga atanso ko. Okay. Lwaki mama katinange sebo ntudde mpala atanso wona magulu mpanisi. Si omujje kutegera manyiga akakoti yachi. Ate kati mu aki wadde mugaloza mukajje mu AC ne sebo ne sina zitereziza. Esi zo mukakoti se. Ne giya liva zona. Kagat lwaki mama mtu atunde mama je baleko. Kale sebo. Mama tendo bulamu. Mami huma. Mama tebwe yagala. Siri bulungi. Mami huma runtute ekisera kino okuvaluliro twali wano nga kugamba ensonga zange nasitwala mu kkooti. Obulamu bwange bwakyankalana. Okusinziira ku bigambo mwana oyo byasenga akola ki? Byasenga ngamba. Mami bumaru, abantu bano balina bye bankoze Bate kwa kubanga bantambulya nebangendera kubasawo nebankola ebintu ebikyamu. Mwami bumaru nina obuzibu nebola bantu de wansi wano. Sagala wateke kupresha kaka na mbulire. Sagala like ndabo mtima gwo gukuba nnyo like olinga omulwadde. Chichi we kaka na mukwano. Mwami bumaru. Bano bwede bakubobada mu muvuma omukyala. Tendo bano omukyala omuvuma. Zebra baba azanya kati azanya bichinze simanyi nakumanya. Akera kumacha natula bwacho naga natula mulija bwacho. Era nakande bamutwala bali ali ku pressure ama mama. Chichi kaka na monyonyoli. Bana wale bakuvuma. Sijja bawayirisa tebannamvuma ko olwa lero. Naye nina obuzibu bwe nafuna. Mwami bumalu abantu abo bandoga. Mukundoga kwabwe. Bansitulidde omuzimu gwa bawange yafedda. Omuzimu gunnumba
Ekitali we emyaka gyonna gy'amaze ng'akoze eki ng'afudde. Naye kati omusajja nnumba mumaanyi ag'ekitalo n'ayagala ankozese mwami bumalu sirina mirembe. Luli baali tebannatandika ntalo zaabwe ng'ebintu ebyo tebikola ki? Tebiriiwo. Oyo omwana yamala kutandika era olubuto lwe olubuto lwo kati olubuto lugenda ne lutuuka ne lubula. Ate ekiseera ne kituuka nemba nga ndukola ki? Nga nduwulira mweruli. Kati simanyi nakyo ngenda kuzaala oba ngenda kuzaala kiki mwami bumalu. Nina ennaku ku mutima. Buli we mbeera omusajja nnumba mba ndi awo ng'atuuse. Ate ng'atazze mu mukwano guli gwe twabeerangamu edda. Annumba mu busungu n'ayagala ankozese. Bansitulidde omuzimu gw'omusajja. Kirabika mu bino bye bambulula muganda waabwe nga bamwambulula. Kyekyabajja n'eyo gye baali. Ne basalawo bajja banteekeko amalogo gaabwe mwami bumalu ntaasa. Kwe kubagamba bakuyite nsobole okwogera naawe. Kakati gw'obadde oyagala njogere naawe, kiki ky'obadde oyagala, kiki ky'obadde oyagala tukole? Mwami bumalu, kye njagala twogere naawe. Kati guli kimu ndaba nga kinfuukidde. Njagala tumalirize ensonga zino. Kuba kati olaba ne bwe ntuuka okubira looya wange. Looya takyakwata ssimu. Yebulankanya dde eno, yebulankanya dde eri. Ng'abo baseka nga baseka balina kye bamanyi kye batuulidde, balina amazima ge batuulidde ku ebyo bye bakola nze okunnemesa. Naye ekikuyisizza mwami bumalu, njagala tukkaanye, tenda mpeeko omutemwa gwa mpa, mbaviire mu bintu byabwe sijja kufiira wano, nina ewaffe. Emisango tugiggyeyo. Tukole ekisoboka bampeeko kye bampa ntambule ngende. Tendo, mukyala we byayogere tawulidde mu kisa kyonna? Giwulidde naye nze kati ku luli nali njagala omuwa. Ssaawa ya leero sitalina kye nsamuwadde ne ki? Ate omubbi tayagala kukola ki? Kati ye yaloganga maama wange. Nze kye nasala amagezi ne nga maama kamuleete mujjanjabire wano. Nga njagala tufune omusawo ng'asomwambulula ebintu kubanga ye yamuloganga ng'alowooza tebisobola kukola ki? Kumuddira. Kati alina okubanga yayitanga wali oli we bamwambuludde nti ng'esi yugoba okimanyi. Ate n'ebiddira ono mwennyini eyabikolanga. Kati awo simanyi nze sikyalina kye mmuwa kuba ne kali akapuloti. Sikyalina njagala nakatunda nakataddewo kodda ba bbulooka bakakole ki? Batuweemu ssente. Nze sikyalina kye mmuwa mwami bumalu kuba atawaanyizza nnyo. Kati ku ddogo lye bakozesa. Atawaanyizza nnyo. Kye baba basalawo baleete ne wano omulwadde oyo. Bo bandogenze bye ssaakola. Kakati ye bw'akulimba mbu nno bwe banaaza oli mbu bwe bamunaaliza ne mpitawo ne binkwata. Nze ndi mukyala musabi. Ngenda mu kkanisa ne nsaba era bwe nfukamira okusaba bwe nti Katonda abanjolesa. Ng'abo bennyini nnyini be balina bye bankola. Nve wano ng'omulalu ntambule nga ngenda bwe ntyo. Naye kati tudde mu buntu, tuteese tuddeyo nga bwe twasooka. Gwamulamuza kyakutte kyonna, ne bw'anaaba mpeke, ne bw'anaaba mpeke, ntambule n'ekyo ngende. Bw'otambula butambuzi ogende, kuba nze saawa zino, nalina ku luli omutima, nga njagala mmuwe atambule akole ki, ate nga ye yeeraga nti ayagala twawulizeemu wa wakati. Olowooza ye yakola ebintu ebyo, asobola okubeera ku ndala n'abeera yogwati. Osalewo ku ndoga bulozi. Teri akugoze, teri akugoze, naye bye wakola. Anafuye aina nafuye nafuamu ebintu ebyo bimuddidde. Bimuddidde. Okiraba? N'oli mwennyini. Olowooza yakola ebintu bino. Ye asobola okubeera mu ntaana n'asirika n'agaana okuvaayo okulwanira ebyobugagga. Ne mulyoka munsitulira omuzimu gw'omusajja. Anti wali abeera w'agamba. Nga mulina empisa embi ne bano be ndaba ng'abantu abakulu. Goma nkyo bayita omuzimu okulumbagana. Nze sisinga mutawaana. Kati mwe mulaga nti nno naloganya mwe nno sina ngenda kuwa saawa zino. Yakutunulako butunulizi. Saawa zino. Sina na bipango dda. Kati anaawo olinga mulalu yennyini awedde. Yatunulako butunulizi. Ate gw'olina looyawo. Gw'olina looyawo. Ate ne mu bye twogera. Mu bye twogera gwe sirika njagala njogere na Ttendo. Kubanga yenna nnyini bintu. Njagala kwogera na Ttendo na mwami bumalu. Kuba be bategeera ekigenda maaso. Nasirise dda, nasirise dda, sirina mutawaana. Bolo wakategeera ennaku zino obulwadde bumulumidde ewiisi eno, ayika yakategeera. Naye ffe tuyiseewo. Ate n'ayina ne looya we. Kuba yagamba nga looya we agenda kujja kagawula muwa gwakati. Mwana muto okutuuka gwewulemu wakati. Omuzimu gw'omusajja abadde yeebase emirembe. Nga tannumba nga. Yali ayina okujja alabe kuba ayina okunnwanirira wali onkomezza wala.
I'm going to go to the house. Kati fenga rashi tebitukwata fotai ofota mloga rashi fete bitukwata kuba nawo gamba te wa mloga shikulaga gwa wa mloga shofora ka wita uko na naye munzi je kwa bulogo munzi je ka dogoli amwe simanya na chengenda kuza sisi aina cheso ngala timbo wangu na cha kutambuzi ogende kuba kuruli nali sobolo kuwa nga kumutima achiina kati sisi achiina sisi ina kumutima wangu ya soka munsonga zino gwa kati gwa obo tusalirawo gwa gwenesize I'm going to go to the house. Chokwata chonna chokutte chokuruli ndali ja ino mutima ogukuwa neka tibwafa si chakulina ati wagamba ogenda kunda waguzi ogenda oyanga bagenda kundagira ko bwere ne ngamba nze wendi kati tandiko okundagako si chali na chenkuwa gwe kwata nsawo yo tambulokole chi tetya ja kukwata kumukono mami buma lochi nabange cho chabwe sigwa ntambule butambuzi bwentyo Mkwata bintu byange ntambule ngende gwata nga kicho chabwe sibu. Kwa mpia yo ayogera chiku cho lubuto. Achimanyi tino lubuto lubula ni lukuma. Ana bimu nyonyo de. Si inza buta bimu nyonyo. Ena na ele nini cha. Sasa wadoga mduwa lilo. Wadoga mduwa lilo mwami bumaru. Olubuto walu kebe denga tebalu lama. Ena ndo wazakati na uo lama. Bulijo welu tigwe lubeera. Katiburi muntu wa nebuza. Mama abulaba nakubuza mama tendo wa zara. Atenga sinna zara. Weluji latene rumburu kuka. Na weno muulilo mwana mondanga mwari ya sabu. Nibubuzi wubutagambi kama mwami bumaru. Abarogo tebaka la biba. Tebiba chenyo bitunga biba dide mwami bumaru. Katwe ya ino kubanga che yakora. Che shiri mukora shi. Che shiri mubonye abonye. Ze simulo ganga kosikera wangu kujanti mieto kumisa wakukuli. Simulo ganga. Wabango kukweti kwa luto ngatoma ni chichichi kulimu ndache weti se. Na chita ni kwa kuchanka lana wetito. Nerubulu kukane rubula. Nerubulu kukane rubula. Ninubu sibu nine naku. Ze kuna bankulunguta na wukulunguta nye. Bwetu ukechila woli mbulidio. Msaji anga kulumbie. Ayagala kukoze. So chita vela anga. Wow. Yalia ino kujanti mieto alwa nino kugagabwe. Yalia ino kujanti kukwati. Yalia sawa ya kubereo. Yalia wakante na basawe. Ngojuka speed, ngojua ni ladala bubi, ngabulishimo mwe kuzeno, wenye kuzeno, tuwe inacho ya gara kati sawa ya lewa ni mbamba mbuchichi. Ati ya lewa ni mbamba mbuchichi. Sanyuli ongo uri denti ngeenda, guwe mkwatiracho na mkuviro sigale mire. Ya sicha inabili mkaya ni renti. Na liye sobora kuwa kate kaine kasi ya sobora kuwa. Sicha inabili sobora kuwa. Sicha inabili sobora kuwa. Sijia kwe siva wano, kufira wano ulamu mbwange mbwagala. Nsinga kwa gala ulamu. Na ya choku ndoga mungoza bubi nyonga, sivalo ganga ko, mkukuziza, mkutusiza, wengutusiza, na yeno osala woku ndoge chocho nsasude. Mbuja kala kunzita busi, mfembe mwuse mwuse. Eo, jia kwa roze na gele, katitonyo, ojeta ujenyo wana wange. Ojeta ubitelo, akasi ina chengenda kuwa msirusiru kwe, sigenda kuwa msirusiru kwe, msota kwa ina chogenda kufuna wano. Njaka lo otambule ngabu odi, nobu tategera abu, nobu siru bu, otambulo gende. Na hatu olivya jika. Otambulo gende, sena chengenda kwa kusa, nari ngenda kuwa kuhuli, nari ngenda kuwa kuhuli. Nyo gana. Ule mtu ya mwoga.
kutela ngati muku tulate mudeno bibi tulete demu tawana kakati biyabila za mitawana siganye na ye nalagambia mwenyite mwami buma aje tumalilize nsonga zino kakati abiyo ya mbanyo sina chenena kuwa watendete sina chenena kuwa watendete wakera kumachano mbeda na mungu wa mkoli nato na ule wano wa mkoli ngeri jia kusiwa ya mwazi walile yu nawe kati mkuwechi kote sawo yota mbro yende utufile utuze wako utufile ya mkato sawo yota mbro kendo mwole mbozo kime na feya sawa zino kugambu mkazo ya tambola gende atufile kumaza kuli dwenari ngendo mua kachisa asobola muwa mwami uma kumana kwa wana kwa wana kwa wana chizibu na ya kulo waka mdenga ata inaroya wanumpuri na nko yewe nyumbe nzito uwele dako ata chakutecho na hachimpe ntabule mire mbe mbe kati kwa wakito tambla mama tendo tambla kwa mbwa agarua kwa wakito tambla kwa mbzi no gende vitu no vyeso nyo mpeko na mba mpeko apachono nange kendi laga ntikano munange kenajja mikono jo mwana gwenna kola chi gwenna leda gwenna bloge nda sina chenyenda kuwa wadende chimu chikafuwe toina chogenda funa wan kasita yakomyewo yalwanirira ebintu bya era yakwegobedde yeta nnango bamwe mumuzuku sizzo musajja wanga badde yera yakwegobedde muzuku okujja bibera bitya omuzimu bwabujja mwami bumalo wabanga wobo okutesa okitegeera naye tewali byakutesa bali bazuukusizza muzimu kunnemesa bulamu ngobwe gujja kyegwagala gukimanyi byakifuba nobeera mu buzibu obutagwanyiga okubanga wafuna mu mutolamba nogera ku masanoleto noleto omusajja mu nyumba yamalo mu nyumba ino olubuto lwe lubira onkomye naye bwe nabadde nakabadiro obusimuntu ali mbadde ndudde nogera n'ofuna musajja n'ogera n'olwaki okubadde tekuzibuka kubanga bati nafunye omuntu bando bamaze kutambula ate era oyo amaze kusitula bano n'abaleeta wano nga balina n'omusajja waabwe oyo omusawo gwe bakola ki gwe baleeta nga balimba mbu ajjanjaba oli naye ng'ate baloga nze Mkuleke sina chwe mkusobolera. Kwa sina kantuko nake kuwa. Wadaka jiko. Kati ya mkugambi omusango na gujeyo mkoti. Kati ya gujeyo. Tutulenga watanza woyo. Togerenga abantu. Watanza woyo otambule ogende wa mwesina chwe mkua wadeneshte. Naika kati kutendo ngele jola wa mwoyo. Mkasa asobolo kutambula jasibu hatu. Agenda atandikire wa. Na ya kupita ina bachikachi. Afuna koba kupita bajeba mnoni. Atandikire wa mazimadana. Yamanyiza kululi nali njagala okubanga tutula naye ne tutesa nanzijira ye njala kati tutu nanzijira ye njala kulungi bwale nange ngenda kulaga kalazi zange nnungi kakati kamuze mama tendo watyanga kitufu no kyali ayogera nogwe watabawo yasoma nacho muzimu kukulumba singa nze namuta omuzimu gwandye baseye magombe emyaka ejo jonna jonna nawe soko chebuze ati wali wamuteka kedagala kadedagala lya kuluse olokuba nabagamba nti wano sijja kuvaawo era ekyo wali wamuseka kedagala lya kuluse era sigenda kati babo ne basala amagezi ne bamanya okumukola n'akabali kagala okwanjibwa kyekyo kyakyo tamuli na mabwo okola kyenyini kyine kyekyo kyakyo nekita kicho indoza kata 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 manye nti ono muntu mukulu ategeera naye atera naye mugatta kutendo nti byonna bireria kubanga atera muntu mukulu nawe bati esirani atatenda kuwa bintu byacho esirani atatenda kuwa bintu byacho buli kibucho sina chengenda kuwa wadende chimu neze wembabuja nembagabana fatiye muntu mukulu kati aliwo kubanga tosobola kulungamia tetu inache twakoze mwando ze goge mazima tetu sobola teli asobola kuloga kwa wale mwenda goga kwa nazo mulwadde tunoga bulungu sikia kaddo kolya mwe olibuto lwange lwa eri amuloza gota kwa tanza oyo chigambo chimu bibi oyo gatola na trans oyo gena chimu bibi kwa trans olibuto wenda yake mabuto olibuto bakukola chimu wewe chiche chimu tawana ndo zano kuba wono gende wabba olu yuguma
Oriyo we mimwejiringa ejulumiddwa bulumba luyuguma wali wali kuluma lukuluma genda kuzala olozale nomulalo genda kuzala yokola akasomo sira wansonga kaka chicho budda sala wonchi kondo adena yaza na gambo akutwale no ganda kadatero yagala kusira wano mwana ali munda muri butatanna za yagala kufira wano nenga luyuguma yazenga yagala kutwala ndoze ataka tibyenjogera byekugamba bulijjo byenje nzira nzo mulogo ogende wabba ubira njagala kugenda njagala kugenda mpone ddogo era chevuda kugatu mubuntu sina chembwa ebintu zolukasawa chokuwa ochimpe ntambule ngende sichaina chembwa ngalekele sichaina chembwa muntu gwe muzina sina chengenda kuwa ogenda tambulo ogende gwe mwenyini waluyuguma sina chembwa twaise mu nsonga zino tulungamye kubanga bano bonna benesiga mwanye zitali mu muchi kakati yendo kwa musa kakati mu musa ngugwa alibade kutusewa omusango gwa bade gutambula mwami bumaru naye ntuka kubiralo ya mubuza naye kakati tuli kuchi kakati omulamza gambia chi esi mutajikola chi tajikwata baba kuyambia na kwata baba mpaka mpaka mwezi wa 12 mwezi wa chali era era wakati wa kati wakati wa nunga teguna tuka mwezi wa 12 bado yagala loya akugambe chi loya nalina nsonga zenjaga lokogera naye bwaba kukutenga akuyambi akugamba nina mukatono ngenda kudira Obama ndetu ina sente zo muwami so balwaji ya chusi. Ah mbadde muwa sente. Sente mbadde nzimuwa. Na yoyo kenyini kenyini bwe yagamba banongo agenda kuvana agenda bagambe. Banzi je wo banomvenga bwe runga nzije okuwoza. Awe bintu we byakola chi? We byatandikira okuchuka ne bichuka ne bichuka. Ngali nacho akozo oyo. Ye. Kakati bwaji kwetu muvira obvizi no tambula. Atambula mvira agende kuba apita mudongo apita buli chimuwa buli chimuwa chintise. Wandi bado nyamba buyambi no tambula no gende. Na akola obubi. Era naye bamugamba nti munnango okoze. Atikale ngoze kutoka kwa jiro bela wa ndongo zimwe kuna janga guze kumbali. Kwa wata ina cha kwa ndoge na kolodi. Tove wonga si kuwade. Na mkola cho kutoka kwa cho mtu. Tove wonga si kuwade. Mtu usawo. Sina chenge nda kuwa nawe. Sina chenge nda kuwa. Nda muja wabi mtu. Nda kuwa baza mwela. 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 Sige nda kuwa baza sina chenge. Nari ngeza sa mtu. Tove ya nao no si kuwala no kuwe mbele mbele zombu ngeenda kuwe. Nye na nefundikila nga mwela ni chenge. Sina chenge nda kuwa. Nga mwela yaba mnafu. Nye kubu Ampa akontambule na akonkoleji ngende njiye nango obulamu bwange nene kuvira mwawo okusinzira ku biseera byennyonoone ddo akatono gwe kwolowooza kabaakuwa bwomanye ebyobugagga bya bbaawo bwolowooza kandibadde ki ebyobugagga mbimanyi naye mwami bumala kukyendiko ku muzimu gwe bansitulidde ku ddoko lye bantaddeko sijja mugamba nti obakwate poloti yejini ajimpe sijja mugamba nti obampe emizigo giri bwe giti naye ye kyawulira mu mutima Mukutesa kwe munda. Sina chepira muti makuwa. Sina chepira muti makuwa. Sichi ina. Tambla butambu zogende. Muti masina mchepira denechi. Chengenda kuwa. Kuruli nari njagaro kuwa. Nowe furanti oli wakabi nyo. Kati sina chepira. Mubusiru woka ankula genti wali musiru tote gira. Omusango gubade gukurumi omu 20 guli mukoti. Omusango nagu jeyo tutese. Haa tutila tugenda mwazo ne mwazo ya jewatuwala. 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 Tutesa mutesa. Ntitesa gula neche wichogera. Nyamba kama ne tutule tutese. Bino byansi mwami bumalu bitwe maliza mu bwerere. Katubibanga byansi bibanga byansi kwata nsawo yota. Kubanga na yeye yinulira ku ebyo ntaine ebyo bugagga binji nnyo. Era kisera kijja kutuka na yakole ki? Habine kee. Neka tigo wakabira bantu no byansi. Akwata akatono kamba denta. Bo wakabira bantu no byansi. Lwaki walito bila. Soka ebintu bino bina tebyandi bituse wano banaye. Gwenga ku wagamba ngalulie mabegeri ntino enyindo bo nyigirize nnyo ejire. Kati nanga rwaza ndino lebana nabo netene nayo umunyigiriza nyo kutuka. Na kumanda kumanda. Unyigiriza kutuka kwa la chakali. Kati nzize mububi mwami bumaruwe mbaise. Mbaise mububi. Wampuli daka chigamba tunyitutamche. Mwami bumaru, sirina mirembe ne bwondabira wano n'okwogera nekaka bweka sinkugambye ndi mulwadde. Omwana nakyantu usizzaako nze sikitegeera. Ne mundaba olubuto luno nga kweruli. Naye kakati olulabako. Kweruli? Sirulaba. Tosa kola olulaba. Kugambye olubuto lubula. Ne ngenda ne muddwaliro n'abasawo ne balukebera nga tebalukola ki? Nga tebalulaba. Nange kati nebuza kiki kyendika. Njagala amaviire.
Nende changega mbuwa kwa nambulo ngende mgezu. Mbuna wabupa mamutoi inga tote gendi. Ayo, ati baba lokuta mbila nori bawe ruyuguma. Rumala ngagamba mbuwa. Kakati nnamupa mamutoi. Mbuna wabupa Atene chane rumala ne rubulu kuka. Olomba mujene muzamu. Katiko wajizi zako kwa kwa tabulila kwa manye problemu yeruwa. Chizimu cha chukuliko. Ela ngeenda kusala magezi. Yensonga lwaki ate njagala nga sale nga wanonkoze ekyo. Nga nvuddewo sinza kwesalira magezi. Ate nga ndi wano mbanga ayoza n'enkola ki? N'ennyanika mu ttaka. Yensonga lwaki mugamba mu buntu. Tendo naawe oli mukazi. Ennaku y'abakazi agikola ki? Agimanyi. Njagala onkwatireyo kankwatidde mu mirembe. Oba akakwata mu bulumi ogw'ekitalo. Akakwata entambula ngende njiyo bulamu. Sina kye ngenda kuwa. Kubanga ebivumo bye wavuma maama wange n'ebisa gy'obadde ompisizzaamu. Kuba abadde otaddemu ebigambo bya kanoko bibaddewo sayidi na kati nanga sawa na leero maama wange ateredeko naye kati leero maama wange tukuba maama wange nawe ateredde kugobereddewo kuba byonna byali bibakwoyo mu trapo koza bwaki abazimu muka mulabe wa buli kyekyo kyonna kyenda kyenda mwala mpano muyina okukakala muyina okuba obumu ebyo tubyera bire tubikuba amabega tuteese kati ku kiriwo maama lutenda nsibule mumirembe ansange mubuze musange mubuze sina atabo nsanga tombuza nga pitanga ko buyisi kuba sina chenkwetaza gwe kwata kukwasi nsawo yote nalera ne bwono sigala we abisogote techijja oncho yo ye mukaze yankola chi eyandera techo techijja wali andera ngo liko gamba jo ina cho saving okufuna na kulera ne nkukuza kati andi sina chenyenda kuwa era chiri sigala chikulumiriza mbe sina chenyenda kuwa wadenesh Mama gwengo omuntu omukuru. Buli jjo tuogera wano ng'oteesa. Kati osirise bwe tolina kyonyega. Bwangambye nti gwe tobimanyi sirika. Ati bwe mugira bwe muzaale omwana wamu. Bwe tuzaale ne nagambye nti munaale bulijjo luli wali oli kuki. N'ogamba nti gwate gwe tokola nze nkolaga nga bali n'omwana leka njoge n'omwana wange yekka. Kubanga kuba nti omuteeka. Sirika kali kali zaawo. Njagala tukai. Aino kuba kusawa ya lero mboyo mukaza inachaba. Inachaba laka tiokele kumacha omugambe nti omuwadde awantu. Atadde yo mukoti. Jukira te wali obo kozechi obo muwadde. Olobo mutabufu wa mutwe. Oli mutabufu wa mutwe. Sina chengenda kuwa. Alungamia chengenda kuwa. Kuwa genda kera kumacha omuwa wantu. Atamara azukata akoleshi adeye li mukoti. Kati waliwo waliwo muwadde obosobola okujja n'okutunda n'okutunda ayina byabala nawe alijja kutunda wagende wati tatambula n'ogenda ng'omuzimu kukuba sente mirembe ng'owulira okukooye wetamiddwa sente kukooti zigendedde ayagala omupoloti agenda atunde nze nkubuulidde ekyamazima naye mu abantu mutegeera lunaku ki nti kati ono kyategeeza kyekyo mulimanya ddi nti kati ono gayogera ge mazima Tewali mazima gambo ina kubango ina chori kukumara chino kukodera. Na iyo kula ganti ina kubuka. Tindi mugezi gori musiru. Tanjo ganti ndi musiru. Na iyo gwe musiru. Na gamba gwa kuturi na kuturizi. Mwami muma. Oye ulaba uvina changanyo kukua tacho nacho hako hata mpe. Bili muzito uwelela. Na iyo jusa na nonyanga tacha sobo la kolachi. Na kudomia sari. Mzo kufira walo. Nja kutambula nkolechi. Ngende. Vela utuzari loto kubela ukuni yonjo. Mama nowe nazari loba wengulide. Nja kutambula nkolechi. Ngende kusinga lwe mfira wano. Kubanze nsula ntunula wentinga numo kufo kufinga buchi ulira. Genda. Kwa nume bintu bintambula mungu. Genda. Kwa wabata angoloza temajia kudira. Kwa wagenda kwa kubata angoloza temajia kudira. Ngo mubita agala kumubaga inawe waroga ange dogole kalikudire nawe kochiwulire kochiwulire dogole kudira bulungi nnyo atasina chengenda kuwa wadde necho todanga nawo noga mambu nachengendo muwe jakera kumacho muwe mubusiru bwe atunde atakomeo nga ina chakola chi chayagala yabanaye ngo nengo lozo muto watu kidoga mantino ebintu abyesonyu agende goroza bali bulungi Hagende, aisiye ya muta, kati yali ainoko mawalu anirile, alwanirile marie. Roza yezi nekaya natazidaka. Kwa musa kula mochinu baibuli ya gamba asigala musiru. Hakati obusiru goyo kwa tudene we mugambe chiriwe chitambula tasobo la kolachi. Tasobo la kuchitegela. Silinga hati motu wangesina chitegela. Yandibada kati agamanti omukazo ono kamweti kule.
kankwate chenkutte muwanvire anti yagamba ono mwade atasa ndosikomwa matuke ngende aha naye ali abatela kubusiru kwazimbira kubusiru kwazimbira Achai achaza nokusiga buno buntu omushirwa omushirwa ono sarawo chikati sina chengena kuwana asarawo kulagenda wabashaya mushirwa mushirwa muyomba chimuvumagana bichi achigwa byo byosobola owelekera muwelekezi naye toyina kintu kyosobola kusalawo nga gwo omuntu omukulu tosobola kusimba nti kati tukole kino gwo owelekera muwelekezi oluwo nga mpereke nenzi jana ogana nenzi jana ogana nenzi jana ogana ogana wakati nzi mba kole nti mwa dole ya mazemba kuma nzi shire muma nenzi mkakwa kaji nenzi jamu buntu naye temusobola kutegera yoka kanye kwa mwuru mwuru ogama temusobola kutegera kuba mmulika kamunyungu fumbogo wa mwakategera mwakakanyi ya vamu koti mwakakanyi kakani avamu koti mbaka oya naweze kuti step jatuka ko mbani nange sina chengenda muwa mchango la kuna chibono mpaka wa mchaka mwana njayo kalazi zetu dada ya mwe na yete mtu tete tina ndoga bibi yako ya bibi kwa chusiriza kati no ulira bibi kuchukide bibi kuchukide mukama akusasa kwa waronga kati goma nyobo shukanga chana cha trailer goma ni wanoteli chengenda kuwa wadenecho na yache mmanyi nchi nawo oli mukazi buli chompi siza mungu oli mukazi toli musajja oli mukazi ne buli chontu siza ko tendo oli chifuna tobe na nga we na mutima mwe mwe kuwa tulira mzungu wa wadenecho Olubuto olubadenga buli omuye nalulabo mwana yechusa naye ntubuka katinga ngenda mudwele banonyo olubuto olubuto sina chengenda kuwa wadenechi kati yategele bulunyi ndi sitegera sina chengenda kuwa wadenecho kati gwe woba manyi tambulo gendo fire yokubaja na fira wanoza sina sente zigenda tambuza mulambo oba biremedde sina chengenda kuwa kubanga ze wono fire no ngenda musasulira wadi eri bamuzima Mama Tendo. Ojukira nakulwe na tulao. Nenkugamba Mama Tendo. Ojja kujeo msango jakakana nungamba tekisoboka. Abantu bacha. Mutasikola sobola kunda okuntu alayo ko ka clipa katono nnyo bwe nagamba ono omuchala. Ne omuchala na malize mpaka. Singolo lunako. Bino byo nabi andibade tebikotuka ko. Mutasikola soko ntereko ka flashback katono nnyo. Biruma mama watendo inacho bimanyiko. Bigenda kudira. Biye bidagala byanyokeza. Bwe mwana gwa siwa. Biye bigenda kudira mama. Sirina che munonya ko nawo yoka wawa sirina che munonya. Biye bidagala byanyokeza. So kati ndoze muna bi flashback mama gwe nakwega yirira. Ochigira. Singolo lunaku. Lwe twakera ku machane tusalawo. Tebino byo ntwa twabedem. Nei watula wano bulungi nnyo zijukira. Ne kugamba nonga amazi sijja kwejusa, sijja kugujjayo, sijja kukola ki. Sina chenye. Wano wanza tujja kule kaje so. Sina chenye. Ogenda chibya tendo. Mami buma, nali mmanyi nti nja kuchiwuttanya, maleko nacho. Naye olokuba nti abo babitadde mu saidi endala eyokuloka. Ovenge no mubeko. Waube mbalika ze bwagenda manyi muze nja kola chenzo. Sina chenzo bora kuwa. Serio lyo labali. Basi sina chenzo bora kuwa. Ne kakati bachiba chitu. Yali amanyaja vande no mubeko bwo bwagenda katezo mugato bazinde. Buli chimu bakoze echi zawo zinayaga nako nga banti mwatu. Akomi akomi ali kusenge bwa. Kati asobola. Obugato kati asobola wadobuko lachi. Omuntu yenda. Ndiye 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 Sina chengenda kuwa, sina chengenda kuwa, kwa biyange. Ngo yomishika. Ngo tuko kufru
kufulumia nesuko kusula mnyumba za wapani ne nkuleka mbusa wazina alimuku nga mambu shona chowopa sa wazina onewa muwa uruja kati akiliza nesi ina cheso bora kuwa si ina cheso bora kuwa muda kuna mwa noyo ta ina chichua mchonori ya msanja chasa so ya kote la kwa wadene kwa wakana kwa kwa wala nganga chilo kasula kakema kakema si ino mwela sula hizyo wadisi ya si ina chendia kuwa na ya nyini ya kwa chamba kwa wadene na ya mkazi wange mungu ya gato wana mungu chufu nga nga gala ngo mwano wange kwen kola chwe wadisi ino waliyo nga gala nyo wasi wa mchita chokola kwa mzimu la kuchola mpaka ya liya mwagala nyo bawe nga mwagala nyo atene bawe mkufutu kwa kufa kaya sabra wadogangati ya mwade wani joba mwazechi mchufu atajuki atajuki na teyeba za na ye mwana guwa wani wadyo jukira obuwa mfuno buko wetu zetu teri tengenda kuwa wanyedesho sina tengenda kuwa kuwa kwa kwa Mzina wadendeshi mshe nyenda kuwa kati njia kato mwende nga wakenda kucharongo gamba kula muna omuna omuna Mwadwa yogete ya nsio kaya magezi Kati sawa zika kandiso atandiso kukufela tuwala kwenye wanga watuma ya bimu Obutise gatama na ye kakati kusawe sembayo Osoroto kukumbulu la gatama kona wanchusi zo mudumu Mwule kafu me taina chagenda kuna wadendeshi mshe nyenda kuwa Mwende vyo kakisa yange Mwende mati Mwende mati Mwende mati mugamba ko tyo mwana ule wamva ule haya usinga wenda kenda chainza kumvuma na chindoli na kuba mumaja wawa na chindoli eyo toyi mpya eyo toyi taina chagenda na yakwa tyo muntu omukuru yandi badde mwakatola sina chingenda kwa uyimba ne ruba nyumira kandi nawe yagamba kai nawe chiba chikuruma chitwale mtoyo okola na chingenda ezala mbwa na yena mwe mulimbwa mwazala mbwa tewina magezi bezo wala kuwa mwana gerate basobola Nzana kukamba nete gerira Nete gerira Chepa sasa wamba mkanda wa Chepa kwa la sichikola Mwena uli emichwe ngala binjele Ochimainti ya mwana uli kukuziza Echo ochimainti kwa mkuziza Obo akaka woko na kona kumutendeza Ache ya gara kuwa kune mwana teko kari ya banane Ya gara kune mwana teko ya banane Sina wengenda kuwa Sina wengenda kuwa Ngenda weye yengo mkazi Ogende waru yugu maomo Sina chengenda kuwa Kumaka tikapitole na wamuka Sina chengenda kuwa Munga nkukuza Sirusiru kwa chatea kwa yona magazi mwe Wani mato tuzanyo mwano yonongu Sisha wala kumutu kwa mwaka waka kanyazada Na uku zomona Yena na kwa mwaka kwa mwaka kwa mwaka kwa mwaka inge mwe nganda Yena mwa nchi ochibachi Omo valika Omo zina mwoleta Na wakia wale wawasitula maka ndo gale Ata ya oino ojagenda mwa Adi ya gamba ojagenda Na kukamba nganshari uo jagenda Tata wakulo gogo Kuluwa wakulo gogo ojagenda Tasa wala kuloga Tasa wala kuloga Tasa wala kuloga Tasa wala kasi kuloga Tasa wala kuloga Tasa wala kuloga Tasa wala kuloga Tasa wala kuloga Ye wakona ye nani soka Ndiya kuchenipo Na wakona choinzo kudumiriza chumumana Muna kukusa mbaya kuchinipo Yachua amba wanendo, watu mbalu wa yari wano, ne mugamba, mkubayo kwa kusimu lako za matuse mduwa lino. Ne mugamba liyari nebegole ya wabado nyoke za anga kanchu koko nyoke za kwa mbejeswe. Kukupa kuwa mwaka kwa mbejeswe. Kumanga ya kagi elati kwa nyoke za karika ameje. Kwa hivuto mango kuchanga na kwa ameje kakuli wa yasuko gamba mkubayo kusimu wa soko dene muami umaru. Wani sasa na kubesimu lako wa mageze mbejeswe. Mna ye mkubamba. Nsonga chetu kano kutuka. Gwetoza alanga kwa kumwana mwusimu. Osaze wako kwe simba kunze kutandika kundoga kumwana. Njia kuzala alanga zwa chitu. Roza njia kumela obeza uonzale. Chonga njia kuzala alanga mwe. Gwe ulimua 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 ulimua. Nzengena funo msajyo munga nina kutula kwa lachi. Kuzala buzazi. Njia kumela obeza uonzale. Wazina aga mulubiji wagendo kusala lubijo kutu ukeno ngempiso zilese mulubiji to ina kaisa ya dakati niwe kati ewa msaji ogenda kuna ya kusala chumbo genda kutulewa wani kati njekaze wane nyoko munga tutuja kuzalo nalamba atena kukambe chukukando kufuni sechi ntu kuhisa mama wange mukamo jukiro kufo kutuwa bado nchamisa ya mama ntu kukala mbagezi ya ndibete wana masimu wala mbagezi mbuli wangu siusu mbuli Buri wapu misa mukamu wako wote. Buri mzadi abona. Ne wamba ni nache sabaro kwa wadogo. Dodo wote angongoza kubana banga mana bange siba. Nange na wane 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 na
Ngandala mungu wanyo kubela we muri. Nga mungu wakukuta. Na mutandika no kusikiriza wa mungu wa mungu wa mungu wa kumurashua. Mungu wa ya jemi sana. Mungu wa ya jemi sana. Mungu wanyo kubela u. Mungu wanyo kubela u. Leo tunewi kwa imari musiba wubi hachi. Mwazi ingiriza wa mungu wa janja wa mungu wa mungu wa musiba wubi hachi. Yama nita ina changenda kwa mwaza. Ensele moku vachike. Ya namanya. Kwa manjita ina changenda kuwa wa jenechi. Zina mgamba kaka nako nagana. Kaka nako niyao. Nagana. Kati mubileke. Kwa kati nebano bata andiso kusigama wa mtima umuchamu. Olewa kubati kwa mwaza ya mfuna. Gusi ya bini uwa wano. Nga wansigamu mpisa ambi. Mwana nga tega ina kukuzuza lako. Mwana nga tutusula kudera. Wewe wagale na yori mukaza chane nsito nnajiraba ensiji gende mpola bali abaku magala ngenda kwa bali abaku magala ndakuzabe baziba watenacho atogenda kusayamba na bijenda tenacho kimacho kukaka tawange wagadde bwote kaina choti sawa the next to ina chonka no the next ndiye nyine bigambe kwa Mungu bana yeru kandi kola boti kola boti oyiso kuya ni mama onga bakutende kenze ya kuzaba onna kuzobu nembera onga maka sagala muguza mama sikati mama anga agenda terere njagala mukolera na mukolo tusobola kuvanga tutani mwa nyumba ya kole sa wachi na kulera mwana bwo njwa ninde se gonzala gonzala ndi kulese gonzala oya kwasasi Gwazara yokuja wabi, wendo nyirira kati buli akutunula ka kwego. Omwana ali. Asa usa wazi sulo. Nzachi wa wazi yoko. Abana ba bali ali babo na abana. Nawe genda mvana ko nawe genda mbaba be wasindika. Nawe genda mbaba be wasindika. Kaye no mutunulira. Nanga abasindika bali wano. No tunulira omuntu atali mu katuka yake. Kinonji kasitali na kuko. Sina chengenda muwa. Sakulisa kasa silonga ba. Sina chengenda kwa wageneji. Kati genda ngo labo omuko omungo baganga kyendo tayina shangenda ngo na jo sinya omchalo akasobola kubamu katola gendo baganga kyendo yanganyo kuba yale yanganyo kuba kubyo baganga yata tayina mukuza ati ogendo yasa makuwa kwaje kamukala kasa mwandi mwamyoma kyembuza chikujja kochi okwata chona chokwata nochu omchalo enako bila sina chengenda muwa mwamyoma kululi nalini nga nsobola muwa neka nsobola muwa oyo musiro oyo mugwako oba mpate bache mpate tojja kufana byone bwonofa bajja kupimira ko bupimizi ye bibera ne nga sikuwadde kandi kwata onofo noma nabyo nawo oli musiro nawo era onofo ogenda nga bwakozechi bakuteka mukesi ne bakutekayo kati gobo fanga bwate bakuzina nayo toina ko inza kwata kunsi manti yankuza sina sina oli ali mukunonya kapitoyo ya bugatto sente zone ya steke walo ya zagwao ati abadde ye ubeno bwa mutugamba akole bina akole bina akole bina sina kugamba nti wede ko sawa sina ali mukwagala ki sina kugamba nti bina aina sente mungenda mwa okagenda wamma nti ukufuba kwembadde mfubanga mfubira omwana oyo okitegera ne mama wangu galacha atasobola kola kumufubira yensonga lwaki mbadde njagala kwata yo kakwata konna nkole sina kyentambula sina kyewa na yesu gamba nti kyensaba kyagenda okumpa kwengenda okutandikira obulamu ate kisoka era wajanga bwoli era kugenda nga bwe wajja gobo yanyeja waliwo yajanga bwali kuba bino byonna byakanze kaka yanga byonna byange yajanga bwali tekali yajanga bwali yaliwo Olina nalina mtuwa mleta Alanga agende nga wakoleze Kwa hivari baamu kazuka ndawa Yenga tumulese wanunga wani Yenga nga wani Era agende nga wani Na era stilo ni yaliko Kumia kesa tuwejo je yaliko Kumia kesa tuwejo je yaliko Yali atege lechi Kati kwa kumia kate wamana neta ata wangasinga wali mukaza azimbo roza Teyani badenga wali leche wa muzimba che ya kurekera Kati wali mfuwa wongo Wali alaba olisanya na awi Kumia kate wamana na yali oka alwa lafe
Temwandi badeko na chemuzimba ngo oli mukazi azimba omusajja. Ubanga wegayiriza nnyo n'omukyala. Ono omukyala at least ne bwaba wadde ebibi bingi byakoze wadde nene bye yakola ebirungi bingi okukuza. Era tukimanyi. Okyegera kati okubeera awo n'omwegayiriza just okumuwaako ekyo. Nange yanegayiriza mwami wuma lwe mabega. Kuba wali ono yagalira okumuwa. Nga nina ennyumba mwengenda okola si okumuwa. Neme kufira bwerere oyo omwana mulogo atwala balamu naye kumulira nkubulira yavikutta toyina chogenda kuza amulubuto lwange luno naye toyina chogenda kuna wadde neto mbatte nyoko kantambula nze mmaka muno ngenda kutambula nkuvira tambula olude naburi ngamazanyaza ngamkulutendo lino ngamkumanyaza oleko zate ngozura ngatanze Kakati zama tendo, banange nga tonnaba kwekalukana kulangira, soko tuli. Because kati aulinga akoli mate. Yanzala ne wanakoli meneji na kwata, si yanzala, stepmother wangu, oli mukomba boxi. Musiru siru ono mesa ya mukanisa. Ali nonya, obulamu bobo. Oli mukomba boxi, oli mesa ya mchachi. Nja kuvira, anti wanawe wakuta. Nja kuvira. Ngenda netambulira mwami bumalu. Zenda kugamba mwanu obwagamba ya lino. Aliyagomba okunzula. Otobuka limbo mitwaleji. Nini ali atawo funda nyo nga bakuzimba kwa no mlala wa. Kwa embera ino katotesa otya. Embera nze njitesa na ye. Nze mwabanga asaze otya agenda. Kisingako.
okusinga kunene ngana nene ngana. Naye kati kolacho wagira nyogenda lwachi to wagira ono kumuwa ko bya chintu chonna. Sina wengenda kuwanga bandeya. Sina wengenda kuwanga bandeya. Nategeera. Sina wengenda mu. Asobola kubaye musika. Sina wengenda ati wadembe okuganti nkwa ko tegeera so tegeera ati kamuwe ne kutegeera yaye okuvuma kwa boko nanzo kumsobe je so bolokola chi engenda era kutegeera kwa namu yetano gwetendo gwetokira bantu nonono okujja omusango mu koti chikwanguiriza kunyo budde na bichine sete zo badogendo sasanya mu misango kuba ko chinyamwe era ne kati engeri nda namuzimu kwa nyinyi Gubade te gukozesha ngoto gubade te gutudde ngoro kwenyini ata kuzo kusachinza sikuloganga kwa nawe tokomela kwa mimi ndo bimaza nako bilia bejegala to toje kuoni kama nyombo atembo maze guzu biasa bia biasa bia bia utategera kati no nyana kuwavuma nyo nayo no nyana so wazi ndo bimaza nako bili ngo bade te guzu kukanga bolanga to guzu kusiza guzu kati ngana guzu kulisiza wa ma gwegwe bia mwale tabasa wa ngwe nyoka zo gwega nyoka zo Yabadalo. Nyinyo mudogera kulumba. Nagena nakutakula. Ategeja kuchintu bya. Nyinyo mudogera ndio. Aliye ategera. Alokuwa yaganza kumsawa dagala na walikoza sasa mubinde lichoje bubi. Nga walikola mubinde likola chi? Bali nyukira kwa manyende mubinde kwa. Aya nobera wombo atetendo tendo. Erono ya mkubira ruwenda. Aya tikakati mera kaza webe tiliyakoze webiti. Na iyo bulogo bwa mwo mugenda kugweza. Katonda kwensinza mulamu. Fete twina bulogo. Atia kunno. Twina bulogo. Tetuina bulongo bulongo kubulira amazi. Bwera kululi era mwa mumba ruya sembo kuja na mulaga kali akantu kokonyokeza ne mugamba kaka nokamenyese nokumenyeka. Nagamba akakubira mwa simu ya baba bageje mutwali. Ne mumuleta misana nange siyo nera. Atawali akati wali wa kusawa tambire misana. Msawa tambira. Wali wa msawa tambire misana. Abalongo balukulwendoze bawuli abamanyene sino budde bwa. Kati wali yajja kankula ganti simu sawo yali aze kutulagirira ne tulinda ko. Mwasi bawo nga musirikiriza tetulina kye twasi walaba bubi teri yasibawo mwongo gwo obutini bulayika bwakulaga bwe buti oba n'eddogolo lye wali olese yali mumuli mu maaso nelikulaga bweri ajja kubaanika ajjayo obwerere bwamwe bwonnaabadde kuloga naye nja kwetambulira nja kutereera fe tetulina mutawaano wogendaaaubutna genda era bwotyo bwe wajjira ogogenda kuba bwotyo bwe wajja kugogenda kwange kikulumya obudde bwonna bwonna kikulumya nga kitakyalaaogenda okuzaala ngensolosozi nja kumuzaala wadde musaze w'okunkola ebyo byonna byonna gozaala biki gozaala biki naleetana akamanyiro nga ayagala ne kubazaalira waneeno mu nyumba eyakitange wavaako mwaba namala emyaka engeera mbeerawo olubadde obulayo ogenda atakufuna lwa balongonjakugenda naye ttendo gyokomye okumbonyabonya n'okumukaenyumba ennyumba eyaaentuseeko ttendo olinnoonya sigenda kunoonya wadde n'olunaku n'olukikafuuwe olinnoonya sigenda kuntambula yonnakikafuuwe sijja kunoonyaa sigenda kunoonya kyonki kukakasa olinnoonya zino okukujjako era okunoonya nga ndiwali era era nga ku muzikiti baziiseeyo omulala kubanga teri mwanawo ayina ssente zisobola kunoona ng'ofudde kale nze kugambye tobuuka muzikiti wali nze kugamba nina gye nzaalwa era gye bajja okuntwala ate siina nakye ngenda kuwa tomala n'amalusu mukamasiina kye ngenda kuwawekwata nsawoyobiyotambula okola kioba entanda gye nkusibirira yakunnoomwanje mukwano gwoloza kiba kya bwenkanyi omukyalo ono okutambula n'agenda nga tewalike bamuwana bateese nsiina mutawaana siina mutawaana omwana kyasalawo ne bwagamba nti amwene ennyumba sisobola kumukanya siina kyenyenda muwa siina kyemuwa neetegerera nze teryentegerera gwolowooza kiba kya bwenkanya gwe okutambula okutambula oli n'agenda siina kyengenda muwa waddeempisizza batya oli ali ku mikoligo naye nze bampisizza batya kakati n'olwekyo nabalekera obudde bwabwe beesokola bokka beetabuka bokka ono yamutendeka n'ammaliriza naye amulagiddeko bwere amulaze ebbwa lyakamwa amulagiddeko bwerere nagamba bwe bati bakuza abaana nga guno omusango nensirika nentuma obutunuzi bwe nti nga singa kyakukola
Na yuko kwa mwana kakono. Afiri tukana mwana kati mutawana kona. Ate lafete tugenda kutambula kumusawo nogu. Mwanga mm. Mchimwachila, ewa mpeo mm. Tatapangisa mmotoka mm. Takulachi, boli nyenyo ino mzimu kwa ugena nago kwa mwe tuka mwuzu kusi mwela kwa chama anye mwe mwela mwela njini kanyo nye mkolaji wakoze na yeye ya kutendaka basa mzaya kuburi le mwe mba nsaba katonda vange lesa ne mbala mwaga mweke njini mwe mwina ya mkoza kuzu wala vye mubi bambi jadi wala jari mtu wa sula vye nana kutumba wate sikuro ganga kwa mkazi mwe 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 kari ya kantuke kenda kulaga kurudi kaya tika katazi na ina kutonda senda gula katia demuwa loge mkukuwa meyeva kaba mkuroga 24 hours Mm. Teyeba koyo katuwala bya bubi mukunane. Na yebi nadirira. Teri chinabi. Bebe biri kunonyesa munange. Twaina sigana kubyanga nina bitono. Sisi banda kulira ko wadde wadde wadde. Echo chonchi kubuli. Sigenda katika muze tendo. Mwanje. Kwa sasa watch. Because njagala kuva wana. Nze sina chengenda muwa mwami uma. Wadde neshte. Obudde wenali nino muwera yabuzanyira kati sina chenjagala sina chenenda muwa byonna byange andekere bintu byange agereza ekyo kubera chawe nkanyu mchalo no fuluma ngati wali chafunya wadde necho taina chagenda funa wadde sowani wadde chi atambula butambuza kwatensa weye anvire mbitibwe ebinji waba yagala kusigalanga achali yao ngabumuluma alinde lwana afanja mupangisize motoka asibire wakiso wali mwanya afira alonga tendo gwonzise Nganza sizo sina makuloga ko. Ngenje nda bibi ya labiwani ya walokudogolyo. Njagena nkuvira. Bo wali obwanko batonga. Bo batya biatwani njagena. Rocho omuzimba kujja lachito kugamba no bawo ligenda genda elitendo. Ye genda elitendo. Rocho njakugwa kuba kumanyi kuye ya mutta. Nze siri mulogonga tendo. Hakati oyo muzunzize ko muzimba okujja kuzunga. Simanyi nawe babikola. Nga yewe ya chukolo guba gula jegwari. Nse chukole nche. Sibuwa wa muta katimureka kuruwa kuerwa nilide. Sibuwa wa muta. Nati agenzo kulaba. Nse wajika ya mwere alikuwa ya mwere. Batusa wa nukoti. Nse wajika ya mwere ya mwere. Nukoti. Nena mwere ya kalorimbo. Nyebase kwebasi. Nena mwere ya mwere. Bwa bato linache wakola. Ujinsoso. Anji ogambo mwere kufa. Yangangye mwere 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 kufa. Eche wana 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 Na gambo jaji furuma. Na yendo vya wakola sija kufa. Sija kufa katonda wangemula. Mja kuvera u. Kubanga. Siri na nsonge nzi chisa. Angwe kuro vena wane. Mga nakolo mtimo gwe chisomu zade. Nenu mkuza na yungula. Na ya chochonsa subde nchi kundoga kunzita. Sina katonda wangemula. Sina chengenda kuwa wade mkazu kwa. Sina sina. Sina wade netu. Tovela nganao newema neoro wazao. Kwa mwa nikolo chinge walio sase mkumura chita jimu. Neo kubada. Sia sabara jimu wane kubane mbivaku. Sisi haina tuya sabara kuwa wadene. Kastachi alimula mbwana banga yeroza na mbwa. Nama kendo kore vivyo. Ato kuwa kubana kuinomuta wana mbwana banga yeroza. Ayo kumate. Sisi haina chengenda kuwa. Kubanga tuyonunye kwa kito sabara kubango tunda. Odewo kore vitu. Najienda agenda bano wana roza ngamua. Genda mbanga bakuworo demuwa kore. Sisi haina chengenda kuwa wadenechi. Obo mpa mpa wabato mpa bileke sija kwega irida kubanga wano siwe nazari wa atasiwa atasiwa nyoko na chitao katima matendo moteka teka kolachi mwami buma nja kugende wa fox ngo kufida wano mwami buma ata wamu ngo wamu ngo msajyo ino msajya lachito gamba ugenda gende wa msajyo lachito ugenda wamu msajya taina chari uyu kuma taina chari wenja ina chari asiba kugaro kwa kumachapa kaka ungezi madenzi ya ina chari aba anywa unyui katisa wazi narabi oburwade bumuruma burichimuchi musobende agamba solution ya ina ya kudawa wawe omusajja atasobola muri sawa denewe mwepe katibu mkazo mkulu bala vati yango ze wamo kubijia
Nasura enjuba nga tamufunye nze katonda bwabadde omukisa oguzaala mwami bumala lwaki tandika kati zaala abo abatalina kyogenda balekera wange yazaala omwana omu ate nandekera ebintu ebisobola okuweebwa abantu nga mwenda naye nga yazaala omwana ata kati gwe ababa abatalina wadde kyobategekedde gwe genda ngaomansabumansa kuba omuntu ategeera n'oli omusajja tosamufunamu lubuto singa tobonabonanga bwotyogwatalina yadde ejiri ekikennembi nti oliyina liririwa nti nja kuzaala nga ntuusizza zaagala siina bakuzaala bakubonyabonyanga ababa basiririra dda munda kwezo empeke ze weepiika buli kasebanga gwe ababa baweereza abawakawu basirira tolinamu kandabe weesizzaaye nga ntuusizza gwekomusigala ng'osuluwalira ku ekyo kandaba oba siizaale nga ntuusizza tojja bazaala ku maweke ge weepiika iye ate gwogagula si yagagula ate sigalala si gwagagula nga kugulira ku ddiiru ki kati kwata nsawo yogeoba okyaliwoko twandyogedde nga ne mwami wuma otanagenda okyaliwoko wano eno nja kutambula ngende ogendagenda naye kyenkugambye olinnoonya ogendagendaolinnoonya ogendagenda ddi ogenda kwegomba okunoonya wenti ogendagenda ddi tobojja mumbaabamayogere kiki kyolumiriza ennyo nti nali kunoonya kiki kyolumirizakyannumiriza ennyo tenda ajja kusirika yeekuba emumutima amanye ebyankoze byonna nebyampisizzamu byonna nemukuza nemujja wayikemirira n'alwala n'ensula nga ntunula naye bye bwaba nga byankoze byansasudde mwami buna mumpulayirira tenda ali nnoonya sigenda nange kunoonya ekyo sikiddamu okunoonyanga neebuuka luli bwotyo bwewaŋŋambanga nti nja kukkakkana okunoonya neebuukakkana naye nkikugambye ali nnoonya okunoonya neebuuka sisobola kunoonya muzimuzimu gwe naawe kankugatte ku taata kuba ndaba obulako era nakatini okufa sigenda kukunoonya netendo lwaki olemeddeko nyoko n'okufa lwaki oyagala nyaafe alina kyamanyi byebaakola maama nawe wagiranyo tendo ono buli kyakola nayetamubeereraddewo nga maama abawabula kati nawe toyawukana n'ono because gwe nawe buli kyakola ekibi ogamba anti nawe ogwosapootinga lwaki ofubakyebakola nze okunzita bakikolaobanawe olina kyobaza ono senga atera mujja kujja wano nga temundabanawo nze siina kuba nze nakimanya nti ono ye musika ono si ye musika ono yalina okubeera oli nawe yajja abundabundaoli abundabunda olina okuddayo mu ggwanga lyamogobundabundaemuka era sibimanyi tolaba omwana bwabadde anvubanga nkalabula ngaolaba ovuma naye avuma ovuma naye avuma n'otuzinga yanyanatukuwa nga okukalabula kuli kutikutikuti kakati batasakwakubampawa ati mulimirembelekureti za soda mugule munywa ate oba mwawanga ate tugenda okola pate njagala maliriza banange tugenda kola pate eyo mwami wuma lugenda nagisagala ogambe nzakukasa okuva wano wabula nakulabula okuva mu ntandikwa nakulabula n'olemerako saagala ogambe nti nonzakukasa ngenda kola pate ngaogeze sawa zino oli mulinga okutambula okuvaawo mwami bumala kigera kutwala bbanga kiyoatunuliranebibotayoeonka senve mu kifo kino naye eddogo lya ttendo mwami bumala sijja kufiira wano nja kutambula ate ngenda kola bate ngaogenze okay ttendo wani mwami bumala kigera kutwala bbanga kinga ovudde wa mwami bumala nja kugenda ojja genda bakuwemu just akadde bampeemu akadde nja kugenda okay
Teno. Omukazi ono nga tannabatuuka kuva wano. Sagala mumulinyirire. Nze namweso ni wakati mulaba bulabi. Sagala mumuleke. Mulaba nga misikolo. Mulaba bulabi. Naye Teno. Nze sisobola nange kukaka. Kugamba nti nokwata kino na kino na kino kiwoli. Kozo bubinza sibuina. Naye gwe ngongo omuntu omukulu. Tula werowoze. Mazima ddalo gano kw'omukazi ono ekintu kituufu. Siganye yankuza naye ayina bye yankuza nga nteekamu. Nange simanyi oba byafuumuuka bityo okubanga byanvaamu bye yakuza nga nteekamu. N'obudde bwammalidde nga nange omuzadde wange sirina kye muwa wadde ki nga nvuma muvumi. Kati nange sirina we nsobola kumwebaliza nga muwaaki nga nange owange yalinga eri ng'abonaabona. Program zula mazima no kuchana yange ya zula mazima expensa mwe nti obuze bwe nkola omulimu gwange gwa kutereeza ebyo omulimu gwange gwali gwa kula yabera waseseme da wa wani woli kati ebisigadde katulaba ate kiddako otherwise madde nimtaso kola toina chogenda ku kuna wadde nachimu atengenda kola pate ngo vute wani kola pate kita abantu bonna baje webera ngo tetenga na mutawana tetuina mutawana ngenda kola pate ngo vute wani uburundi obera nga wono subira ati nibuze mbutendo na ro kujanga bishimizati fete tuiganya butendo tena nacho yagalo kola chikole naye manya nti ebibimba bika chobote sigenda kunonya rude kwe sigenda kunonya tarabanga ne sigenda kunonya